ogeza ogeza ngano nchawa ogeza ngano nchawa ogeza ngano nchawa ogeza ogeza ngano nchawa ogeza ngano nimba kololo ni manyagezi ye chawa. Omwana ono bw'atandika wano omukwano ogamba yennyini lavu ye yatandikawo nabo ate bw'atandika okwevuma ogamba omukwano teguliyo tegusaanidde gwa mukwano nfe abatalinagugwamu ogeza ogeza nga nonkyawa ogeza nga nonnimba kololo limanya nti ensi yekyawa. Victor Ruz again. In this one. Ogeza. Omuyimbi bamuyita Victor Ruz. Yayimbi akayimba bakayita Ogeza. Remember Victor Ruz is a writer of which yeyewandikira. Ogiwegendereza nnyo writer wabaasaze waayimbe. Yayimba bikwata ku mutima simanyi lwaki. Gwe kigenderere. For example, ngenda kuwa example. Ina kuwa example nga satu. Daddy Andre is a writer. Yewa andikile nyimbaze. Nis Henry is a writer. Yewa andikile nyimbaze. Liam Voice is a writer. Yewa andikile nyimbaze. Victor Ruz is a writer. Yewa andikile nyimbaze. So kati naba lala besi sobode kongira kubu naba writer. So kati wogena anga uchivuo bukde no wete no ulilize nyimbaze abu. Ya uli angalinga ugamba bia imba kaa imbi da dela kunze ne unyo waka tunda ya bawa mani kichoyo. Na yenga it's a blessing kia kabi. Akayimba bakayita ogeza. Yawoninze mwe mabafere balavu mwe nti ogeza ogeza n'omukyawa omufeze nti oli naye mulavu kumba olimba ogeza n'omukyawa akugambye ogeza n'omukyawa njogera ku Victor Ruz. Victor Ruz gwe njogerako akyasinze okukaaba nze ngaza akyasinze okunkaabira mu bintu by'omukwano mukuba kukaaba ng'akaaba aguwano gangowe oh. Nisani dengwe mula afuza atana jikuwa amu. Mbomisa kanga ajefuma. Ogama, love. Love. Love never come to my side. So, Victor Ruz lerechi mtu ogeza kukeka kaima kenta nisena ko. Nga kutemi soa, kanga kanga, woninga, woninga. Ale, razi wa woninga, leota zentu wabachi aza woninga. Oyego ya kutena ye mkwano. Ogeza. Ogeza n'omukyawa ojja kutya ojja kakasa nti abantu b'ekyawa oba akanga kanga oba angayite mazima naye nga mmwe abafere ba laavu ogeza n'okyawa oyo laavu nnika gwe wafuna ojja kakasa ensi mwana tokyawa munno nti oba ki oba ki twebeereremu ogeza ogeza nga n'okyawa ogeza ogeza nga no ogeza Kololo limanya nti ensi yekyawa. Even I can sing. Naye nga abatutaddemu ssente be bakatuz media bw'oba oli muyimbi ng'olaba eno video ba recordinga audio audio production yeah audio production osooka kubira ku eno essimu 0706948579 oba oyogera ne direct CEO Catwill. Yeye, naye nga akayimba ako mukanoonyeeko ku channel yange w'ekalyawo nabadde nakakasaayo ya kwekalyawo okusookera mu recent videos ya sigadde nze Catwill I sign out. Omuyimbi, ngamba ko omuyimbi alina ekitone engeri osobola okuyimba. Walikodingako dda oba otandika butandisi. Wanki ky'okoledde n'ekyoyagala tonnakifuna. Kankwanjulire aba Catwill Media abakugumu kye bayita Audio Production nga balina studio etukaganye n'omutindo kw'osaba producers abategeera kye bakola. Mukyo producer gw'osaba gwe tukuleetera. Songwriters, manye kindeke ki? Mixing, mastering, pop, awo twasukka. Jangu leero tukole music alina sound omulungi ku beeyi eseko obuseko kuba ku 0706948579 obukinga olunaku lwonga bukyali oba otukyerereko ku studio yaffe e Makindye. Katubanjulire aba Catwill Media abakugu mu kukuba n'okweditinga ebifaananyi
ebitu kaganye no mutindo kubeye yenseko obuseko oyagala soft copy oba hard copy cha kupostinga ku Facebook oba Instagram oli nambaga kwanjula bafide patizi mukoro nandichi bafide ku noti musavu noti mukaga mwenda nyamunana tano musavu mwenda kurebifana nyebirungi.